NTV ne bagenda bawalana mukyawalanwa nnyo kuba bannange mu butuufu likirako eggulire NTV yasooka okuba ku Robert Kyagulanyi Ssentamu nga agenda okwewandiisa ku nomination day kati lino ery'eggombe eggulire lino omwana yesunsudde eggulire mu butuufu bakyabawalana nnyo akuba bullet ku bullet bannange Patrick Senyondo NTV akawungezi bana abaana bakusunsulira eggulire lya Robert Kyagulanyi Ssentamu nga toyagala alekerawo n'ogamba kati omaze lyaki bana njagala weewulirireko. Essaawa nga zimaze okwoona ennya ekitebe kya NUP Kavule kijjudde Bbugumu nga Robert Kyagulanyi ateekateeka okufuluma okwolekera Butambala n'Egomba. Eri abo ebyokwerinda abajjidde mu drone etaliiko nnamba ne basooka beekiika awafulumirwa ku kitebe. N'abamiritale ababadde wabweru nga nabo kabangali bazibongera wabweru wa kitebe. Kyaddaaki abasirikale basseemu ku kabangali zaabwe omusirikale w'ebidduka n'awenya ku mmotoka za Kyagulanyi zifulume bejjewo. Abadde ng'asindisa omunya musubi era olufulumye mu kitebe ng'ayambadde engoye eza langi eya kitaka n'ayolekera Northern Bypass abawagizi ne bawondera. Bendera y'eggwanga etamuva mu ngalo ne ku luno abadde agiwuuba ng'awamu akwata empewo n'egimuwuubira. Atuuse ku nkulungu e Busega enduulu n'eresa ab'omu katale bye babadde batunda ne badda bwe bayinza okumulengerera. Ababadde beevuma ensimbi z'obupangisa ennyingi ku bizimbe ebya kalina leero balabye obulungi bwabyo kuba bafunye omukisa okusinziira ku bizimbe okukenga buli kimu. Okuva ku nkulungu e Busega ku lw'e Masaka buli kabuga kabadde atuukamu babadde nga basindana ku ani anaasinga okumwaniriza. Essanyu libadde lijula okubasuula mu kkubo naye ab'ebyokwerinda bafubye okubalambika. Embeera eno abasirikale tebabeeredde nnyangu olw'obungi bw'abawagizi. Ekyengera Kyagulanyi alabise ng'obuwagizi bumusukiriddeko n'atandika okuba ng'abasumba ababuulira enjiri n'atuuka n'okulalamiza emikono eri Kabambaggulu nga byayogera mu kaseera ako kizibu okubimanya. Abantu kye babaddeko kwe kwoleka essanyu eritali kkake. Obudde tukakasiza nti buzze ku bunnaabwo kamera zaffe bwe zitulengeza n'omukyalo ono aliko obulemu ng'abuukira ppiki yeetabe mu nkuyanja y'abantu naye alaga obuwagizi. Eri abaagadde okukoppa ennyaniza ya Yesu bwe yali ayingira Yerusaalemi ku lunaku lw'amatabi Kyagulanyi bamwaniriza nga bagamuwuubira. Okusituka n'oyimirira waggulu ku kidduka nga kitambula bw'oba tewalya ku bugulu bwa nkoko osibira ku ddimwa. Ono akikoze abawagizi bamulengere bulungi mu bwengula. Agenza okutuuka ekitemu ng'ekkubo liwemberedde abantu emabega gy'ava ne mu maaso. Ebitooke ku kkubo babisimbye ne bwe bitadda n'abamu ne basalawo okubyebagala batambule nabyo. Bafuutu soja baliko batuuse nga balina okugyayo n'ag'omu buto okuziiza abawagizi obutagwa mu maaso ga mmotoka ya Kyagulanyi olw'essanyu. Ensangi poliisi weerabidde nga abawagizi basusse obungi n'ekiika kabangalizaayo mu kkubo abamu bakomaawo bakendeezeeko. Kyagulanyi akyuse n'akubayo eriiso.
Police n'amasasi. Tear gas, police. Abaana babasibye nga president amaze okuyita ku Kigwemaya, abaana babakubye n'abamutuze nabo n'abamutu nange kenyirinyini nfunyemu awo mu mbeera tabadde nyengerako mu ddwaliro. Naye tugeze okwezuula ng'ate polisi yennyini yeetaataaganya emirembe mu kitundu kino. Abatondoseeko babaddewo naye atambuddeko ebigere nga biibyo ne balabika ng'abeekubisizaamu. Mu Mpigi bamwaniriza n'ebiyitirirwa eby'enjawulo ebibadde ebitimbe mu langi z'ekibiina. Oluguudo olutuuka e Butambala lubadde lusimba ebitooka okutuukira ddala waakubya olukuŋŋaana waayingiridde. E Butambala babinuse masajjere ne batuuka n'okwewuubira ku miti nga n'ebyokugwa si bye baliko. Bwe tubadde mu bitundu eby'obukiikakkono bwa Uganda, Kyagulanyi abadde atambula n'omumyuka we mu bitundu ebyo Lina Zedriga. Ono akati yakakwasiza Muwanga Kivumbi atwala ebitundu by'omu Buganda. Tukwetondera bwe tutera okukola laale waliwo essomero likola ebibuuzo bya UNEP. Kati ngoddawo ng'ogamba mbu Kyagulanyi nze nakola video lingamba gamba abasajja abatabufu b'omutwe bali mu nsi asaana butabika yepikira Robert Kyagulanyi Ssentamu kakuume kalonde kabanyi.